Buli stage gy'otuukako abantu kibaluma. Kyova olaba nga vuga emmotoka, gula emmotoka, balumwa naye tebagamba. Bw'okeera n'ogula emmotoka balumwa, kati givugire ddala. Zimba ennyumba gy'oyagala, teekako buli ky'oyagala, kubanga bw'onaamala ogizimba era bagenda kwogera. Mu nsi buli ky'olina kibaluma. Abannayuganda balina mentality nti buli ky'olina si tekikusaana, bo be bateekeddwa obba nakyo. Akijjeewa oyo mubbi, oyo mufere, oyo yabbyani. Those are Ugandans. Bo tebamanyi nti omuntu okeera ku makya n'okola n'opanga obwongo. Teri alonda ssente, teri azaalibwa nga mugagga. Ani yazaalibwa n'akuuma ka ssente? Naye abantu bakozesa obwongo, abantu ne babonaabona, abantu bali bweru, bali musana, banoonya to end life, balabe nti obulamu bubaawo. Nolaba embizzi, embwa, endogoyi, dandrum lumpen etaddewo live eri awo. Oyo talina kyayina, gwoyina ki? Atalina kyayina lwaki omuwa obudde? Nze kintu ekineewuunyisa, Brian White waba mufere mubbi, lwaki mumuwa time? So n'olwekyo nze n'ebintu byentunuulidde mu ggwanga lino ne neewuunya ng'ate bikolebwa bantu bakulu, naye nga futwa nugu butaagaliza. Nange Abannayuganda tebaagaliza.